Ok, tuli ku Ugandan Lifestyle. Mwebale nyo okubanga mtu gobele mikono jafi jemisinzi la mbagala nyo. Amanya nze waswa Emmanuel. Tusize ono Kampala Uganda okubanga tupatu sako ya mtu wakubanga mmanya. Mwebale nyo, mwebale dala. Olifanyi mawele miaka ebili. Eni wenga sinatuka kumiaka ebili. Biva Organic Jesco Beauty Center. Mbade ni labide mkano. Biva Organic Jesco Beauty Center. Aja kujanjaba obelengu likiria omukulu Dr. Senjobe Richard. Genda wete yoblambo na kule kocho nechi kuruma. This guy abera okubanga kolako byonebe kuluma jja kubotelera. Okay. Now olufanya myaka ejikunukiza mu ebiri. Ngo omukulu SK Mbuga yatandika project ya New Shifa Hospital. Edwaliro lya tegeka okubanga alizimbira bana Uganda nga ligina kwali janjaba endwadde enzibwe nnyo okuli endwadde ngezo omutima. Omukulu nanike edwaliro ne wali ekiwempe machinde. Nanike edwaliro okubanga ali zimbanga project okusoka kwa chayongera ku community wabule byembi kiseyo byembi nakwatibwa ebiseera ebyo buli kimu ne kiyimirira era edwaliro tukwana okubanga limeramu omuddo naye oluvannyuma okubanga yatereddwa nakomawo Uganda Kampala a project yeddwaliro azzeemu okugisitula buto New Shifa Hospital. By time we bamusibira yali agula ne ambulances nnya nga zike kigambo New Shifa nga zigeza okubanga ziweereza buyambi eri abeetaaga emergencies ez'okubanga batwali bamalwaliro kati omukulu onalabika project ye neddwaliro agizeemu okugisitula buto eya New Shifa Hospital eri ku level ya 5 star by the way atugambe eddwaliro ligenda kwakutetera gwansi yonna nga lijjanjaba ez'endwadde enkambwe ennyo okusinziira bano Uganda. Now this time around mukuru ono alabika nga ali ready and steady okubanga akola n'okuzimba eddwaliro n'okulitaka ku mutindo gwali agalako mukuru SK Mbuga. SK Mbuga ono mu bigambo bitono tunatugambye nti amanyi ezimu ku challenges za Uganda mwe muli infrastructure mwe muli investment mwe muli lacking of strong governance n'ebiringa ebyo infrastructure abategeeza ebintu ebitugana obulamba fa bulijjo omuli enguudo amalwaliro amasomero kati agamba nti singa okola ku ebyo n'obitereza n'ozimba eddwaliro ne wabeerawo essomero n'otekawo amazzi n'otekawo enguudo n'otekawo n'ebigenderako ebisobola okuyamba obulamu bw'abantu obwa bulijjo daily life obeera okabinze ku bizibu ebyo nga unemployment ng'obwavu ng'endwadde oba ozigobye n'olwekyo agamba nti since munnayuganda ali ready okubanga atekawo enjawulo mu kitundu mwava emakindyawo abeeko kyatuusa eri obulamu bw'abantu bw'ati amaliridde era n'ayita bannayuganda okubanga mu supportinga so that atusa project eno waggulu sagala mwerabire omukulu SK Mbuga still olakomyewo agenda kutandikawo TV eri online then oluvannyuma mbwe ejja kufuuka TV nga zino eza bulijjo naye mu kusooka egenda kubeereza nga online TVs olankati nga ffe wanetukola Uganda Lifestyle we do online work or online business so naye agenda kuba atandikawo kye bayita online TV nga buli kimu akikwasaganyiza oku ku internet so bwe gutyo bwe guli ye mukulu SK Mbuga alabika akomyewo n'amaanyi is a very cool guy abeerawo ng'asiriza abanga atala abigenda mu maaso naye mu kusirikira omu mwalengerera ebintu si musajja mwejasinya such very humble man so bwe gutyo bwe guli nze waswa Emmanuel mwebale nnyo okubanga mutugoberera nga tusinziira ku Uganda Lifestyle.